Abakadde bano bakedde kutindiga ngendo okuva mu byalo eby'enjawulo okuŋŋaanira mu kifo kino okusobola okufuna ensako yaabwe ebaweebwa gavumenti okusobola okubaka ebintu ebitonotono bye beetuusaako mu bulamu bwabwe obwa bulijjo. Tukitegedde nti abakadde bano abasukka mu 2,000 be bagenda okufuna ssente zino nga leero okuzigaba kubadde bumonzi mu town council y'e Mpigi. Ekituufu kiri nti ssente ezo si zennyingi ennyo naye tumanyi nti bwe ziba zikutuuseeko ng'ozifunye mu mpeke obaako naawe kyosobola okukola ki okwetuusaako zisobola okuyamba mu ngeri emu oba endala. Era tutegedde nti bano ssente zibaweereddwa za myezi 3 kyokka ku bimu ku bisoomooza abagaba ssente zino bye basanga be bakadde abamu obutasobola kwetookera nga kibeetaagisa okutuma abantu abalala ekintu ekibakaluubiriza. Abamu bambi tebakyesobola amagumba gakaddiye kati baagala okuweereza abazzukulu baabwe oba ab'eŋŋanda abalala okujja okufuna akasente okubafunira akasente kaabwe naye ate abamu ku baagala okusindika tebalina ndagamuntu. So ofiisi tusazeewo tugenda kulaba abakadde abo engeri ensonga ezo eziri special gye tuzikwasaganya. Abakadde bangi endagamuntu zaabwe zoogera emyaka mitono ng'ate emyaka gyabwe mingi abala balina mu 8 mu 5 9 naye ng'endagamuntu era gatannaba kuweza myaka 8. Ekyo tetumanyi gavumenti oba n'ekituyamba etya. Twali twawulirako nti bajja kutuyamba babatereereze naye ekyo tetubannakuja gekigenda. Waliwo n'okusaba era gavumenti okendeeza ku myaka 8 kwe basinziira okuwa omuntu ssente zino. Bagamba emyaka giri waggulu nnyo nga bangi ku bannaabwe bafa tebannatuusa myaka gino. Ssente batwongereko n'emyaka bagikendeeze. Emyaka 8 giri wala nnyo. Abantu bave ku myaka 6 7 n'emyaka 8 giri wala. Sibuli omuntu agiweza kyekyandikolebwa n'olwekyo naffe emyaka gisalibweko. Abakadde abasinga bava eno wansi ku myaka 75. Kyaliyambe nnyo abakadde abo abateesobola okutandika okufuna ssente ezo ne baba nga bayambibwa. Kasooka batandika ŋŋendayo bango babugutu nti bagamba emyaka tegiwera embu tegiwera kubanga ku kaadi tegiriiko. naye gwe nga gwe nemeka nyira 82. Enteekateeka eno yakumala wiiki 2 okufuba okulaba nga buli mukadde aganyulwa ku mulundi guno.